Oyo musajja oyo musajja oyo Frank Gasumba talina mpisa. Kakati bamuyise mu kakiiko k'empisa kagenda kuba nga kamugolola. Kagenda kuba nti kamugolola etumba tetwagala bantu batalina mpisa. N'ebino nno nga bizze bitya? Era nno bwe ntuuka omulaba tatuuka okukyuka n'afaanana nga gundi ono abadde deputy RCC bitundu bya Lubaga kubanga naye yagamba nze ekikwatagana n'ekibiina kyange bwe ndaba nga mulimu ebirumira nteekeddwa okubyogerako era bwe kiba nga kitegeeza kufiirwa mulimu gwange lwakiri kangufiirwe tetugenda kukkiriza kyebayita bukenuzi kaakati abasajja okusiira ku bbaluwa gye bawadde Frank Gashumba nga bamutegeeza tukwetaaga bunnambiro jangu otunnyonnyole watandika ddi kye mmanyi kati naawe oyagala nnyo okubanga otegeera Gashumba yazizza zambi ki wuliriza okusira ku bbaluwa gye ndaba wano ani agitaddeko omukono wali okulaba ani atadde omukono ku bbaluwa eyeetaaga Gashumba Gashumba naye bamulaga muyita Mawanda Mike Maranga MP PL Youth Central Commission for Discipline CC nategeza chairman Patriotic League of Uganda CC the general secretary Patriotic League of Uganda nabo abawadde ko kopi zaabwe nabagamba bwencho bwensazewo omuntu ono mumundekere tumale okubanga tumunyiga leka tumale okumunyigemba atubulire watandika jjo okwogera ku bakulu ekibiina ekimanyiddwa nti jenu mwosi kaine lugaba yakiri ku ntiko ebbaluwa egamba bwenti tukuwandiikidde ssebo nga tukutegeeza tugenda kwetaaga mu kakiiko ak'empisa ku ssaawa 9 ez'olweggulo olunaku olw'enkya olw'okusatu ng'ennaku z'omwezi 29 tujja kwetaaga ku kitebe kyaffe ekya PLG wali ennaggulu katukutegeeze nti ekigendererwa naddala eky'okuyitibwako kwe kwagala okuba nga tubikutuuzaamu naddala ebyekuusa ku butaba na mpisa ebize otuuka n'okulumba abakulu bikwogerwako ssebo twetaaga okutegeeza bye twagala ojje obeere ng'otunnyonnyola gwe bwennyini ng'ennaku z'omwezi 26 kwe kuusajjo wagenda ku mukutu gwo ogwa x n'otuuka okubanga owandikayo obugambo ebigambo byewateekayo byali bisoma bwe biti bino kati batukwotingira ebigambo bya Gashumba ebimu zaali ddereenya mu kibiina kino oba mu kisinde ekyajja n'omukozi kaine lugaba PLU Patriotic League of Uganda ne balyoka bamukwotingira ebigambo byeyatadde ku mukutu gwa x yali nga Twitter yawandiise bw'ati bwe mubanga basajja mmwe temusobola kukuuma bannayuganda n'ebyabo kyangu nnyo mulekulire mugende buli lunaku tulaba ku social media obutambi obwoleka abantu nga bakubwa abantu banyagibwa abantu babbibwa abantu battibwa olwagayayaayi agajjudde ekibuga Kampala wano era ng'alipoota n'ebirala bingi bye twongedde okufuna CCTV kamera bye zigenda mu maaso n'okuba nga zikwata tulaba ebikolobero bituusiddwa ku bakyala ku baami abantu bangi batuuse okuba nga olunaku olwaleero beetamiddwa n'ensi yaabwe bino byonna tubiraba nga bikolebwa mu budde bwa misana ttuku ng'ensi yonna eraba ffe nga bannayuganda tuli mu kwewuunya lwaki bantu mmwe tubasasula n'omusaala musasulibwa okukuuma bannayuganda n'ebyabwe bwe kibanga aganyaza agalinga gano agabbe nga gabasinzizza amaanyi temwetaaga na kuddamu kwambala yunifoomu ezo tubagulira bwe kibanga UPDF yasobola okutebenkeza eggwanga lya Somalia ne mutebenkeza South Sudan ne mutuuka n'okuba nga mutebenkeza n'ebitundu ebya Congo mulemererwa mutya okujja okutebenkeza just ekibuga Kampala n'ebitundu by'eggwanga lya Uganda eby'enjawulo olwo bamujjukiza bye yawandiise ku X kati oluvannyuma lw'okumujjukiza bye yawandiise Frank Gashumba ne balyoka bamutegeeza bwe bati bw'amaze okuwandiika ebigambo ebyo wayongedde n'okukola ezambi n'obigoberezaako n'ekifaananyi kya Chief of Defense Forces era nga ye chairman owa Patriotic League of Uganda General Muhoozi Kaine Lugaba n'otuuka n'okubanga omutaagi nga ssebo ebigambo byo bino byonna twagala okutegeeza ssebo byategeerekese bulungi bw'eba message nga wayagadde etuuke twagala okukutegeeza ffe nga bakama bo mu Patriotic League of Uganda ssebo obubaka bwo bwatuuse era ne chairman owa Patriotic League of Uganda yabufunye n'olwekyo katukutegeeze twagala okakasa nti ebbaluwa eno gifunye olunaku olw'enkya ng'ennaku z'omwezi 29 awatali kwebuzaabuza olina okubanga ojja embuga naye genda obuuze ku bakaalule bakugerere engero z'abaganda bakugamba oba kuyita embuga si buganzi bye byonna ebiri mu Patriotic League of Uganda omusajja bamuyeta gamubugumye Frank Gashumba gamubugumye
ajja kuwulira bw'ataakaka feka tulinde bulinzi kakati olunaku olwajjo bwagenze.